Bobero tuse ku video ino mbera nkulamusizzaako nnyo muganda wange okwata bukwasi ku share button n'otandika okushare linga ne tugenda maaso olunaku olwaleero lwenzizeemu era okuddamu okukomawo live okulaba oba ddala ddala abasajja bankwatiramu ddala kompulitire oba nkyalinawo akawaazi ak'okuba nga mpeereza eggwanga omanyi intaneti yange eno baali baagikwatamu nga baagikwatiramu ddala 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 naye leero nkomyewo ndabe oba ebintu bino bikyasoboka so obeera otuuse muganda wange osobola okuŋŋamba nti ndi kiriya ompulira bulungi buli kimu kiri bulungi ate okwate ku share button kitegeera buli omu akola omulimu gwe gwatuuse ng'oyagala nnyo enkyukakyuka okwata bukwasi ku share button n'obeera ng'onsharinga n'omulala n'abeera ng'afuna ku vidiyo eno ne tubeera nga tugenda mu maaso amannya n'eddoboozi of course batoke yenze munnammwe ntandise okuddamu biraba mbusiro connection oluba noonya ebagijjirayo naye katugendegende mu maaso tulabe oba ekintu kino kinaakola nkugambye amannya n'eddoboozi batoke ntandika nga nkuzisaayo buli muntu yenna yenna eyabadde ku trailer y'omukulembeze wa physics ensoba kyagulanyi centamu olunaku olwaleero Paulo agambye kirikiri olunaku olwaleero lubadde lwakuwummulamukko lubadde lwakuwummulamukko ate era olunaku olw'enkya olw'emmande ziddamu okwolekera so sharinga vidiyo eno buli muntu abeere ng'agifunako twafunamukko obuzibu wane eno ne layivu zaffe kyova olaba ng'abantu abasinga bagenda ne beebuuza batokke lwaki tokyakola layivu naye nga nkola vidiyo ne nzipositinga naye layivu zino eno baadde bazikwatamu nnyo Lutaaya Livingstone nkutumiddeko layivu abasajja bazikwatamu bannemesa okwogera naye kati mmwe mushyalinge bushyalinzi osobola okukwata layivu eno n'ogisuula mu gurupu zo eza Facebook oba eza WhatsApp ne babeera nga buli omu afuna bunene obubaka kubanga information gye nzize okwogera tewemula tewemula yadde n'akatono teyeesittaza muntu yenna ne bw'obeera otudde n'omwana wo ng'omwana muto nnyo era obeera osobola okukola ki okubanga owuliriza vidiyo yange eno akakati baganda bange mbadde ntandise nga nkulisayo omukulembeze wa physics ensoba kyagulanyi centamu aka Bobi Wine ne gurupu yonna yonna eyabaddeko mwe mwenna okuleka ng'omuntu oli awo ng'oyina omutima omubi ng'oyina effutwa nga toyagaliza mukulu kavuma nkutumidde kato nkutumidde ng'oyina effutwa nga toyagaliza gw'ayinza okudda awo n'ogamba nti kyakulanyi kyakola tekiriiyo kati nze kanyambeko ku bannayuganda n'abo abantu abalina entegere ziringa ezo abakemettererwa emmeeme nsooke nkubuulire ekintu kino omukulembeze wa physics ensoba kyagulanyi centamu kyakola kitegeeza ki omanyi abantu abamu oyinza okulaba omuntu ng'atambula olumu n'owagira buwagizi olumu n'obeeraawo n'osirika busirisi nga tomanyi nsonga lwaki abeera atambula ensonga lwaki omukulembeze wa physics nzeroba kyagulanyi centamu atalaga eggwanga lino baganda bange tuba tunayagala enkyukakyuka tulina okumanya enkyukakyuka bagifuna batya kugambe sharinga video bwe tuba tunayagala enkyukakyuka tulina okumanya enkyukakyuka bagifuna batya enkyukakyuka eno twagala nnyo abannayuganda okubanga basituka era abantu bangi bagamba lwaki abannayuganda tebasituka lwaki abannayuganda tubagamba naye tebasituka munnange omuntu tamala gasituka omuntu tava eri mu bbanga n'agamba mbu asituse omuntu ono abeera wakusomesa omuntu oyo abeera wakusensitayizinga omuntu oyo abeera wakubuulira kyakkola okitegeera abeera wakubuulira kyakkola n'omusensitayizinga n'omugamba ssebo oyina okusituka olw'ensonga eno bw'eti ne bw'eti n'akimanya nti lwaki asituka kati kyekyo omukulembeze wa physics ensoba kyagulanyi centamu kyali mu kukola ku ssaawa zino mujjukire baganda bange mwenna nga struggle tewaakagiyingira oba nga struggle togiyingiridde ku mapeera awusi twatambulanga mu campaign trail naye twalina emyezi mitono nnyo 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 era tetwafuna budde district ssatu zonna twali tuziyitamu olunaku lumu district ssatu imagine ne muvaamu eno district ne muddamu eno ne muddamu eno akadde ne kabakwata nga ne message yennyini gye mugamba abantu amazima gali nti mubagamba ya luwunguko ne mweyongerayo sadress ngerese nkutumidde nga information mubagamba ya luwunguko ne mweyongerayo naye kuguna omulundi tufunye chance kubanga district ezimu tezaafuna mukisa kulaba ku mwagalo w'abangi izekisi ensoba kyagulanyi centamu aka Bobi Wine district ezisinga tezaafuna mukisa ogwo katufunye chance okubanga tutambula district ku district era nga district emu
tujitambula moru na kurumu ne tujiwobu debunji omuna Uganda inaina nafuna information omukulembeze nabayitamu natambula nabo nabe najaizinga ne bafuna amanyi ne bafuna amasanyalaze ne bafuna amafuta abavubuka abagaddo muddukirako ne bamuddukirako nafuna obudde bunji obogera ke eri abantu nababulira buli kimwe ekyokkola baka kati mwa basinga mugamba 2026 mugende mulonde no omuntu omugambe gendo ulonde then after kulonda so what kitegezo ina nokumunnyonya nti munnange akalulu ko kaneno ka mugaso nnyo era bomala okukalonda tokasulirira oina nokalwanirira so kati omukulembeze ali mukutambula district ku district muzino NUP countrywide tour ndoza katenelinga ya kusatu kwemba serabide atambula district ku district gagenda sensitizing abantu agenda ababulira ekyokkola paka wetu nazima layo kakati tunagenda okutuuka lero bagamba mbuno mu January wa abera January wa 2025 oyo buli agenda okwesimba oba kukiriza okubanga okola ki ngoyitako mu bantu oba zita consultation n'ebisinga tunagenda okubeera nga tutuuka eyo ng'ate abannayuganda abasinga tumaze okubabuulira ku kintu ekyokkola ng'abannayuganda bamaze okutegeera ng'awo tuddamu kuyisa mu buyisa kaakati awo wetujjira mu kampeyini zennyini eziri meyini awo kujja kuba kuyisaamu naye nga jasi kuyisaamu nti mugende mulonde saagala ogambe bugambi muntu nti nogenda asimanya bulonzi kuba ne bwanaalondo deni ki ekiddako oyina omugamba bw'omala okulonda oyina omwagazisa akalulu ke n'amanya nti akalulu kange nina okukakola ki nina okukalwanirira so ekyo omukulembeze kyali mu kukola okubeera ng'ayita mu bantu abasensitizing abamobilizing ekibiina kya NUP banne ekirina amaanyi waliwo abantu abamu abakemettererwa emmeeme ababadde batandise okufunamu okubuusabuusa ababadde basiiga propaganda bulakameyiro nga bagamba munne ekibiina kya NUP tuli waneeno mu central wokka bakemettererwa emmeeme abasinga obungi bava mu DP bulooko abasinga abamu ba NRM naye ng'ate abalala ba opposition kubanze nabagamba aneeno mu opposition nawe olabira wa amawano sharing a video ne mu opposition wano labira wa amawano gwe twala bengo opposition yabadde akubazaake namukubaga konde namu mulimu amawano so mulimu abantu abamu abali ne mu opposition nga tebannakkiriza nenze okuva enalabe omukulembeze wange nga ali abimu eyo kala moja nengo omukwano mungi bamama batata bakojja basenga abaana abato ne bamulaga omukwano nategeredde ddala nti nono kyagulanyi ya akatinga cross border to border era gwe nawe nango baddeyo ng'oli mu kuwakana ng'oli eyo oli mu kwekubya emizimu nti mmusobola akyagulanyi tomusobola kyagulanyi ye mukulembeze yekka akyagasa abannayuganda bonna n'abagatta border to border eastern western northern central bonna n'abagatta ekyennaku kyetwafuna nti abakulembeze ab'oku ntikko bo bagaana okwegatta mu opposition bo bakyali mu kiri nti baagala position mu opposition zisoni bo bakyaga bagaana okwegatta n'abannayuganda bo beegatta dda kyagulanyi yabagatta so eyo y'ensonga lwaki kyagulanyi abunye eggwanga lino okwongera okumatiza pulezidenti wange kyaliko kyakwongera kumatiza bannayuganda n'okubakkirizisa lwaki baagala enkyukakyuka kubanga ye first step gwe yadde nga abannayuganda tebannasituka era tubanenya naye first step esooka yakubategeeza n'okubategeeza obutegeeza bakkirize nti mbutufu twagala enkyukakyuka era singa ogenda n'okola opinion polls ogenda kukizuula nga 95% bakkiriza ekituufu enkyukakyuka tugyetaaga ekyo kitegeeza omuvinzeeko siteepu esooka kati ate ekyokubasitula eyo nayo siteepu ndala kati kyetuliko olumosti ekyokubasitula so omukulembeze waffe agenda kubeera ndoza nkubuulidde ensonga lwaki omukulembeze atambula ekyo kitegedde omukulembeze waffe agenda kubeerako ekisolo mande era n'ekisolo ku Tuesday agenda kubeerako ebuyukwe abeereko ennakasongola ezo ezimu ku disitulikiti ezifunye chansi eziridde empanga ku guno omulundi abeereko eggulu abeereko emasindi ewa muganda wange County Rogers oyo gyali abeereko emasindi nange nja kubeerayo abeereko Pakwachi Koboko Maddi so far mwendo ogundi gye tulimu abo bebakyalidde empanga ate nga n'endala zijja kukola ki n'endala zijja kujja so gwe wenna muganda wange abadde ali eyo nga tomanyi ki ekigenda mu maaso ng'olyawo olowooza tuyisaamu buyisa olyawo olowooza mbu twonoona ku mafuta olyawo olowooza mbu simanya tukola ki
eno nsonga nkuru nsonga ya gwanga nsonga eyambira ddala NUP kantu wa editua eyambira ddala bwe tubanga twagala nkyuka kyuka era tuongere okugisupportinga bwoba oli eyo nga guli mu diaspora ngo ina data ngo weereza omuntu ali ku ground oba ali ku kamera ngo muweereza nga akola ki nga abikola bwoba oli eyo nga omulala ali ku ki nga yetaaga transport nga tugenda tubugiriza omukulembeze waliwo abantu abamu abagenze ne bebuuza lwaki ababaka ba parliament tebabugiriza mukama waabwe kati parliament eri mu luwummula kyali nga video parliament eri mu luwummula naye ate munnange mukama waabwe ogenda n'okulaba nga olumosa atambula omu lwaki bano mukama waabwe bakulu banne tebamubugiriza emu ne bapolitician mbaveeko bo bakampoomedde abasinga obungi era politician yamafuta gayagala agononere mu kifo kye ng'omukulembeze azze mu eriya ye mwagenda okwesimba tabeera watafunira kuba munfuna politician tabeera watafunira mbuno simanya atekemu amafuta gagavuga agende kala moja ng'abugiriza mukama wo omukulembeze tasobola songa ate kyandibadde kirungi nti omukulembeze waffe ku babaka baayina 5-7 ne waabeerako n'ababaka 20 ng'ali mu kala moja naye kennyini awulira ng'aguma naye kennyini abane bakulu banne bawulira nti bano ntambuddeko nabo abakulembeze abalonde naye tebaagala ssebo kwonoona n'amafuta kati ffe babatokke abali ku nkyukakyuka entuufu ey'okukyusa eggwanga ffe tugenda kyokka nga tetulina kinene actually tetulina ddala naye baneeno ssebo ababeera mu mmotoka z'omuyi w'omusolo ezabagulirwa bukadde 2 tebaagala tambula na mukulembeze balinde ebuyukwe bagenda kuyiika kuba balaba okumpi okitegeera balinde ewa ne Nakasongola bajja kubeerawo kuba balaba okumpi naye yadde nga tebabikola oyinza okuva n'ogamba omukulembeze tabaagala ku ttwiro tayinza kubanga tabaagalako abaagalirako ddala yadde nga tebabikola ekyo tekitulemesa kutambula tekitulemesa genda maaso tekitulemesa kulwanirira nkyukakyuka nkugambye message enkulu nti gw'oba oli eyo ng'opulikinga kalulu kokka naye ng'omunnayuganda tomusomesezaako nti bw'omala okukalonda olina okukalwanirira akaluluko tuba tudda mu byayita twogere ku mazima tukolere ku bantu bw'oba omuntu omugamba okulonda tomugamba nti genda olonda ogw'okutaano genda olonda omulundi gw'ogwokuna simanya ogw'okusatu babeerawo nga bajjajja ssimbu nnonze olina okumuteerawo n'omugamba munnange naye bw'omala okulonda ensonga eri bw'eti ne bw'eti omuntu n'amanya nti akalulu ke kalina value si kakumala gabbibwa ne kagenda awo tujja kuba nga tusobola okukola ki tujja kuba nga tusobola okutambula kakati baganda bange nga bwe mbagambye maze ebbanga nga live zange bazikwatamu naye leero ndi musanyufu nnyo nti live eno tebagikutteemu kale tesobola kulaga bantu bangi nti ndi live oba okuba nga buli muntu amanya nti ndi live tetambula nnyo n'ekyo olina okumanya ebaddeko teyeemaliriza luli bulijjo we ngitandika nga yeemaliriza abasajja obe baakwata amasimu gange nga naakava mu kkomera oba baakwata social media zange ne bazinyigamu kale nziina nasobola oziritrieve nga n'oba baazinyigamu bunyizi oba baakikola batya kuba nze ngenda ne ndaba nga omuntu yenna oba masaba ajjidde ku lujjuliro oba live from Remiyaga juliyo nkutumiddeko omuntu yenna ayinza okuba nga ajjidde ku lujjuliro live n'ebeerayo n'egenda naye yange mba nnaakagitandika n'ekuteerawo finish neyeemaliriza oba okitegeera naye leero ndi musanyufu era mundaba kati ku nsonga ya live ngenda tutandika okudda tusomese eggwanga twalina puloguraamu yaffe neyeekolera music analyst ekyapendinga kati kenkitegedde nti nsobola okujja live n'eteemaliriza ngenda kubanga nkola ki ngenda kubanga nzija live nabaddeko ku TikTok ate temulowooza nti mba nsirise baganda bange mwenna mbasisirise ku TikTok olumosi tubeera live buli lunaku tubeera twogera nabaddeko eyo omuntu n'agaana ebbatoke wakolanga live ze za Facebook nezitambula n'osomesa eggwanga ne munyonyola naye kati leero ne ngamba kanzireyo okwongezese sajja baali bannemesa omutimbagano ng'era nkola bu video ne mbupositinga mu bulaba bubeerako kuno saasirika saalya naye kati n'ekyalaivu kentegedde nti kijja kukola tugenda kuddamu tukole ki tukwate ennyago kuba kakati wano we tulaga wano awantu wazibu buli muntu wagala buli muntu wenna wenna ng'olina omulimu gwo gw'okola mu situa gwo nga pulezidenti watugamba kola ky'osobola ng'olina gw'okola weetegeke wano we tulaga we wali sirias naye era yadde wali sirias ffe abamu tetwazikiza okuva ne twava mu kalulu mutulaba
tetuwa guamu mani, tetuwa freezinga, tusigadde wonga tusomese guanga, tusigadde wonga tukole chisoboka. Fiba tuita teti kuzikiza, tetuwa zikiza. Katitutu use mweno sizoni yevi obufuzi, atete tugenda kuzikiriza ako dara. Oba mfuna, ne yetu vumilira, kamvumilire. Ekikolwa ekyomubaka owopposition okuba ate omubaka wa munne owopposition n'amukuba agakonde. Oyo omubaka oyo ava mu Acholi sub-region mwerabidde n'erinnya kuba ebiseera ebisinga abakola ebintu ng'ebyo amannya tugerabira. Sebo yakubezaake ate ne mutandika abamu abawumba tuutu ne batankugamba mbuzaake mukambwe yamusoomoozezza. Gweno jja mu katebe ka munno w'abadde atudde kuba mu paalamenti buli omu alina w'atuulako olwo olunaku. Munnaali mu kupulezentinga n'omala n'avaawokko ng'bagenda okwazi. N'oggyako omuzindalo gwe n'oguggyako nga katebe awo oguggiddeko kuba eppeesa baatugambe liri mabega wa katebe. N'oggyako omuzindalo gwe pa agenda okudda okwogera nga teguliiko kyokka nga weetyebese mu kifo kye. Kati n'agenda ayogerere wali mu maaso ate n'akoma waatule era n'oganira mu kifo kye. Kati mu paalamenti mu nkola eyaddala babangeera ffe abaana ababa mu kiraasi oba munnaaye n'omukwata nako muneesituka mu kifo kyange omusajja teyakubye bukubi munne n'amukuba agakonde ekyo tukivumirira. Naye ng'era omusajja oyo ninako gye nakibagambye omusajja oyo akolera nitaamungi bulungi nnyo bazze bakibaze bano abasajja balaba nga batwala emmwanyi ne bamanya nti nno kijja kuwawaza nnyo amatuga abannayuganda nga bateekawo sitanti ne sitanti eno bagiteekera ku muntu nga golinga collateral damage nga ategwe totegedde nga bagamba oyo zaako oyo yalina vibe mu parliament gwe tujjo tambulizaako stanti eno kati amawule gonna gajja kuba gali kuzaako akubibwa kumbe mwanyi tugitutte bwekyo bwe kyabadde ne baseti ngono guno ogusajja guhonalebo ogutayinansa ne bagusetinga ne gutula mifo kya munne neera nga gugenda maliza gumukubye bikonde bwekito bwe kyabadde kyovulanga bonna abantu abajjewo anita amongi bonna bonna abamukutta omujja mu katembo bamutwaleyo mu kyembo bamu ofiisi ye bonna babadde basimayiringa olowooza lwaki basimayiringa mission ya accomplished bamaze okiggusa okitegeera babadde basimayiringa kyokka nga n'emmundu yavuddeko ebizibu naye yabaddewo era ne bagiwaanyisa nga ne guno ogusajja mweguli ne bagiwaanyisa ne bagiwa omulala kati zaake bagenda okukebera omusajja ng'agamba talina mmundu kumbe bagiwaanyisizza oba mukitegeera nga bagiwaanyisizza musajja atuzaake bwato bwe yafiiridde mu bintu bamukoleddeko bostanti yaabwe era n'amalira mu ddwaliro gye nategedde obulungi nti mu ddwaliro yavuddeyo bamusiibudde kati ali waka era akyasuuka. Omukyala MP wa Kampala Shamimu Malende naye tali bulungi naye ali mu ddwaliro mu mbeera eyo ey'okubanga babagumbuludde nga bagyeko amatami babagumbulula nga bagumbulula ente omwo mwe yafunidde obuvune Shamimu Malende naye twongere tumuteremu essaala. So ensonga ezo mbadde nzizo zibagamba nga ntesitingo oba basajja kaunti zange baazitangenda kudda okitegeera bulungi nnyo ate nga nkubuulira ensonga lwaki omukulembeze waffe atambula ensonga nyikubuulidde kati gwe wenna omulala abuuza mbu agenda kukolera biki eggwanga genda osome manifesto yo tobuuza ng'agereegerera manifesto gy'eri eya NUP genda ogisome obeere ng'obitegeera ndowooza mukitegedde mulabye omukwano ogutalina buyinike eri omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu omukwano ogulya ne condition omukwano ogutakaka bantu omukwano guli eri ogusitula n'abalwadde ku kitanda ne batandika okugoberera omulwadde alina kanwa naye ng'agamba nnina omumulaba oba nkomawo nfenfe naye nnina omumulaba oba munfuna omukwano ogusitula abalwadde ku kitanda kamuli mukwano mwerere waliwo bigirwa yali atugambye mbwe kamuli simanye yakolayo kye yeerabidde bigirwa nti nze nga batoka atakalulu nakakuuma ki nakakuuma kamuli kati nze sayansi we kamuli mumanyi n'ebigirwa byonna byakola mbimanyi sinnaba mufunira buddi emizannyo engeri gye yagizannyamu ngimanyi bulungi nnyo ku ssaawa z'akalulu nzeeyo gye nnakuuma era neddala forms era gye nnazijja eyo gye bansindika nga supervisor omulimu nengukola n'embijja ewabigirwa buli kimu nkimanyi Jamila Tendo nkutumiddeko omuzira Kyagulanyi nkutumiddeko ne Julio nkutumiddeko buli omu mutumiddeko oba okitegeera. So yatugamba mbuno simanyi oyo alinayo amaanyi tosobola kuba n'amaanyi nange kennyini wanaayogera tugenda nituwogera ne mutugamba batoka oli wakabi batoke oyina amaanyi siina maanyi bwe mbasoogera bino bye njogera
ago ge mazima olunaku lwendiva ku bino byenjogera ngenda chi awo chijja kuba chijja kweraga bulungi nti sina mu manyi getuchiikirira bebitu wa manyi kato omusajja we yava ku mulamwa ndoza wakirabye taina na kyasobola kulagira bannakamuli bannakamuli bamudisapprovings ba oba bamprovings nti gundi ebyo byobadde oyogera tebiina makulu fetu kyali kuloba kyagulanyi senta mu AKA Bobi Wine ye mununuzi we gwanga yakutta omumuli yagenda okukimaliriza oba munfuna so toddeyo go nawe nane era mwalaba omusajja we Masaka ye yali alowooza mbu nno ye finest wa Masaka naye era nayo omusajja ye bwe yayitira ddala mu kitundu yennyini gye bamuzaala yagenda okuyita nga teri ayitaba awuba omukono nga teri aguddamu gye bakuzaale wammwe ku butaka ekyo kyekiragaki nti tuyina we tutuusizza eggwanga lino nti kati eggwanga liraba ekituufu yadde nga bannayuganda tebannasituka ate nga twagala basituke naye tuyina we tubatuusizza ne tubakkirizisa nti aa omutuufu abeera bw'ati n'omukyamu abeera bw'ati yadde nga bonna bajja bambadde kyekimu bayinza okujjira bonna nga bajjidde masuuti naye ate kati abannayuganda baawula omutuufu n'omukyamu yadde nga bonna babeera masuuti akokotu tumaze okukateekawo gabadde maanyi gakyagulanyi tumaze okukkiriza bannayuganda 95% tiyadde tebannasituka enkyukakyuka bagyetaaga olwo tugendera ku steps revolution egenda etambulira mu steps okitegeera paka we tunaatuuka omunayuganda n'agamba aka tusituse temubuukira bintu nga tebinnaba kutuuka ate temubeera disappointed temuggwamu maanyi gwe buli step gy'otuukako gw'olina okugibala buli step gy'otuukako mu revolution gw'olina okugibala kati nze olwedde embala nze nkimanyi nti mu mirembe giri egyasooka anayuganda baali tebannaba kitegeera nti nga gwe gamba tafaayo nonzaani oba alonze ono tafaayo nnyo era bw'amala okulonda alinda kulangira ne bakola ebyabwe naye ennaku zino eno kati balangirira atawangudde eggwanga lyonna ne libanga libayiyeko bbalaafu baalangirira omusajja atawangudde nempita mu kibuga nga buli muntu munnyogovu street zonna nnyinyogovu buli muntu waali yenna alinga aguddemu omusujja ekyo kitegeeza ki nti abantu kati bitandise obbakwatako paka ku ggumba bitandise obbakwatako oba munfuna baganda bange kati ate wano we njagalira banne era tusomesa abannayuganda omanyi abasomesa tuli bangi naye aboogera amazima tuli batono abalala jasi boogera bwogezi kuyisa budde bagenda bagamba mugende mulonde naye nga jasi ogaba bugambe mugende mulonde ng'omusajja agenda okubalira akalulu bagambe mugende mulonde naye ako akalulu ako valiyu y'amaanyi ku kalulu kaako era bw'olaba muntu nga abaze by'otalonze gwe manyira ddala nti no future yagisaanikidde kati awo omuntu kasootandika omutwala bw'oti atandika okumanya nti ne mu byayina okulwanira ku nsi kuno si kulwanira mukazi we nga waliwo amukwanyi si kulwanira nga bamubbye ssente ze si kulwanira kabbiya wabula n'akalulu keetaaga okulwanira oba munfuna olwo omunayuganda oba omuseetinga ffe ng'abasomesa b'oligina ne lule tukimanyi kikati bwoto bw'olina okusomesa omuntu si kusomesa muntu kumubuguumiriza bwoto bw'olina okusomesa omuntu ng'oyagala obeeko kyokola muki kyokola mu ggwanga lyo nkulaze abantu abaali ab'amaanyi tubafudde ab'ebiwero abaali ab'ebitiibwa tebakyali babitiibwa kati ffe ab'ebitiibwa olaba ensi bw'ekyuka ani yali akimanyi nti kati abaali ab'ebitiibwa tebakyalina bitiibwa ate kati ffe ab'ebitiibwa abaali ab'amaanyi gaabaggwako gaabaggwerako ddala abaayogera eri ensi n'ensi n'ewuniikirira n'eboogera kati teri awuliriza abantu tebakyabiwulira so ndowooza munfuna mulaba we tutuusizza eggwanga ate mbagambye ndi musanyufu nnyo olw'okuba nti kati laivu yange tebagikwatamu ngenda kubeera nga nzikolankola tubeere nga tutambula kuba luli badde bazikwatamu nga naggwamu n'essuubi nasigala ku postinga vidiyo ne vidiyo zimbonyaabonya n'ogirikoodinga n'okolamu editi ate n'opostinga naye kati wano oyogera bwogezi freestyle ate n'oyogera n'omala n'okola ki n'omala n'ogimaliriza nga information emaze okutuulayo mbaagala nnyo mwemwenna mwenna abakyawuliriza enkyukakyuka abakyayagala enkyukakyuka nammwe abakyasobola okusyalinga meseji y'enkyukakyuka ne muva mu biboozibozi bya aji
yaddenga nabyo babinzo kubanga biba yamba abo ababirimu ne mubivamu ne muga akatulemere ku nchuka chuka bannaye mukolo omulimu gwa amaanyi. Ntumira ku mukulembeze wange Ezekiel Soba Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine. Ate gwe nalabe ku mukulu ow'okukitebe yadde nange ngenda kugendayo omukulu yennanga ali ku kitebe. Era njiraba bagikwatamu. Njiraba kyovula ng'abantu tebasobola kuwera nnyo nze njiraba bagikwatamu. Bwebe genze ng'esala nze waneebeera endaga. So mbadde kugamba olaba ku mukulu yenna yadde nange ngenda kugendayo nawulidde bagamba mbunno okulonda abavubuka ku byalo kwazzeemu. Kulonda abavuka kubyalo kwazzeemu. So tusweepinga obufubo nga pulezidenti bw'agamba nze siri politician era sigala kwesimbawo naye nkimanyi kyekitegeeza obwonna obufubo okulaba nga NRM tugyera mu kifaananyi kino ebeere nga tekyalimu tekyalabikiramu egende n'abantu baayo era abali mu opposition naye nga ebikolwa byayo bya NRM nabo tulina okubasweepinga ne bagenda nabyo Jenny Angela nkutumidde ekituufu kituufu abali ab'ebitiibwa katifa ab'ebitiibwa kitegeera abalina amaloboozi tebakyalina amaloboozi katife twogera kuba kati ensi twagizuukusa ensi n'eraba amazima ndowooza kamberekereze baganda bange kirungi mbalaze nti nno kati tugenda kuddamu tukole tugakuddamu tusomese eggwanga ku live bwe binaagaana nga tubitanga tukomawo era enkya nga tugezaako tubeere nga tutambula. Of course amannya n'eddoboozi naawe ajja ogiraba nga sikoze eki ajja ogiraba nga nfuddeko naawe ngenda gibaterawo ne ku YouTube. Ffe tebatukwata sikwizi nze bw'onkwatira ku Facebook nga ne ku YouTube ngenda. Mwebale kushyalinga nnyo na kulaba YouTube y'olujjuliro kati y'amaanyi nnyo mugiraba. Mubeerako bayitirivu nga mutulaba. Oba mukitegeera so kati nange eba nkwatira wano ng'engenda ku YouTube. Bw'onkwatira ku YouTube omanyi ffe tetwagala bintu byakulemesa kwogera. Twagala ensi eya free speech. Bano abanyampi ababeereyo abatwala amasimu gaffe bagenda ne bagakwatamu ate baasoma ne bagateekamu obuntuntu. Naye kati bw'onnemeseera wano nga ŋŋenda ku kuki nga ŋŋenda ku TikTok oba ku YouTube yonna mbeera nshayininga. Toyinza kunnemesa kuva ku kkoozi oba kundeetera kuva ku kkoozi nina okushayiningira ku kkoozi paka etuliggusa kkoozi ey'enkyukakyuka. Oba mukitegeera amannya n'eddoboozi batokke yenze munnammwe.